legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true. The world may break. Oyogedde naye? Yogeddeko naye kubanga badde nga nnina ebintu bye ndaba nga tebinsanyusa. Kale bw'aba nga yakugambye kati kale kankubuulire kuba gw'oli mwannyinaze ate gwe njagala ennyo. Kino kyo kale kankikubuulire nali nakyesigaliza ge mazima. Nnyinza okuba nasalawo olusalawo obaoli awo olutali lulungi lwali lwa buwaze tekwali kweyagalira. Omanyi ekyo okimanyi bulungi nnyo nti njagala nnyo Nisha. Ekyo buli omu akimanyi nti Nisha kitundu ku bulamu bwange. Bambi Nisha yalwala. Nisha yalwala obulwadde obutagenda kuwona kati. Obulwadde obuzibu ennyo. Bwa kikyala, engeri gy'oli mukyala toli mulamu. Kale kankikugambe mulamu oyo Nisha yalwala obulwadde byammwe bya kikyala nga tava mu nsonga nga yalemeramu. Kati bwe tubeerawo ne tubeerawo ebbanga ne litambula tugezezzaako mu bakugu bigaanyi n'abeerawo naye nga bwagirambuuza naye Musa ogenda kubeerawo otya ng'ensonga z'ekifumbo teziriiwo. Essanyu olina oddifuna ne mugamba ate munnange naalifuna tonnawona sooka owone nze wendi nja kugumiikiriza. Ne tubeerawo paka lwakeera nkya najja n'agamba omanyi nze ngenda kufunira omuntu wemba neesanyusa naye. Kyankubawala nendabanga olugero nendabanga olwali nendabanga Nisha aloota ne mugamba Nisha ayoke naŋŋamba ndi oke. Naŋŋamba Musa nze okuwulira mbu wayenze okulaba mbu wafunye omukazi omulala gwe simanya ajja nnyonoonera obufumbo bwange kankweweere gwe mmanyi. Yagezaako awo ab'enjawulo paka lwe yaleeta oyo omukyala oyo Debi. Nesooka neŋŋaana paka oya Nisha byalimu n'okunoba. Nisha ng'agenda kunoba. Ne mugamba maama togenda. Naŋŋamba okuggyako ng'okoze kyenjagala. Naŋŋamba oba otakikola kigenda kunda gwe olina omukazi omulala. Kati kye nakola ne nzikiriza wakati mu bulumi. Era ekyamazima olusozi twaluwalampa n'oyo omukyala Debi. Era n'ebide ne bivuga. Naye nze sijja kulimba simwagala ng'omuntu. Era waali wano era nze mba ndi awo Nisha ngazze nti nsebe ekiro kya leero Debi ayina kusula wuwo. Yansalirawo mu sayidi eyo naye nkikola lwa mukwano gwe nnina ku Nisha paka ng'awonye. Ensonga lwaki ekyo weekiri ndowooza bambi y'ono yalowooza mbu obufumbo sisobola muwasa simwagala. Naate baaba olaba wakola nsobi mu kusookera ddala. Oyo wali tomukkiriza kumusemberera kubanga tomwagala. Tewali nali ŋŋaanye
Waludda nagaana omukazi n'akwatamu ebibyo agende. Nendaba okufiirwa omukazi. Neŋŋamba kasita kiri mu nnyumba, omanyi amayumba gano ogalaba galimu ebintu bingi. Nze bwe kyatuukako lwe namanya Waludda nti amayumba tugalaba naye galimu ebintu ebitalabika, nga buli omu y'amanya bw'ayita mu kizibu ky'alina mu maka ge. Kati nno baaba ogambye mbu nno Nesha mulwadde? Mulwadde amalidde eddala ebbanga nga tava mu nsonga. Nesha mulamu tteke, Leka naawe talina wadde awamuluma. obijjawa. Nesha Genda mu maaso, mbadde just bw'oyogedde ekyo ne era ebyo byonna byakugamba nti nno mulwadde yeepaadinga bwepaadinze, tayagala kwegatta naawe. yogera obikakasa. Nesha tayagala kwegatta naawe kuba takwagalangako n'omulundi n'ogumu mu bulamu bwe. Nendako ebyo nabyo Debbie yabikugambye? Debbie yabiŋŋambye. Oba ayagala kuvunza munne gw'omukakasizza ku ki? Nesha alina omusajja gw'ayagala gw'afiirako, gwe takwagalangako yadde n'olunaku n'olumu. Waludda leka naawe ate kunkutula, leka naawe atya, leka naawe. Nesha tayinza kubanga alina omusajja. Nesha alina omusajja era yaleeta Debbie ofolinge for her yasobola okutambuza ebibye nga tomusumbuwa. Omanyi ono Nelson, ono kazini we abadde ajjanga wano, Omugenzi? omugenzi. Eh. Kati nno oyo abadde bbaawe, era bino byonna ebyo Olimba? Waludda olimba? Oyo kazini? byebyo bye nakubuuza baaba, ne nkugamba ono omukyala omanyeeko kuba ewaabwe yadde yadde okukuba essimu n'akugamba nti ono maama wange, nti oba yogerako ne mami wange oba yogerako ne sisita wange. Gwe naakuleetera buleetezi muntu wano, nze nabalaba ate waliwo we nakugamba wano nze nga nabeekengera lwakubanga sagala kusabukana na bigambo nga sibiinaako ki bukakafu. Maama nfudde nze. In your marital bedroom. Bituufu? Mpedde nze. Mayi Nesha. Maama nfulireho. Era nga bapanga mbu kugenda America. In fact, Nesha abadde amanyi Nelson yagenda America. Ngera kwe kupanga kuno kwonna asobola okukola ki? Okuyitamu akulekera oyo omuwala Debbie. Mbuleke kulimwa mutima. Nina kizibu kimwanyinaze. Oyo omukazi muwa buli kye yeetaaga. Muwa buli kye yeetaaga. Buli kimu. N'atuuka okukola ekikolwa ekyo. Naye nga bituufu nga mpuliranga ebiwaali. Era baaba, mbadde nkusaba. Omukyalo yatandika omwekengera. Ayinza okukola ekintu ekikyamu ennyo. Ate tomutuukiramu nnyo kuva eno na busungu. Gina kumbeera nga ebintu obikwata mpola mpola. Walda, we bali kumbuulira. Nesha kamuteekeko eriiso. Teekeko eriiso. Shibu, bijja ebyokugoba lenzi biri siriasi. Nze nali mmanyi byali bya just. Naye mbadde mpita wanene ku reception. Ngenza okulaba aliwo muwala mulala, Lizi bamugobera ddala. Yagenda. Wabadde osuubira ki? Nanemba £9 nga si mwangu, naye Lizi nga teyalina buzibu. Yali akola emirimu gye bulungi. Oba teyalina buzibu, oba yabuyina, oyo omukazi kyasalawo kyekiba. Bannange era ddala, naye nze kyendabye kati byakwebereramu. Kuba essaawa yonna akikuwa ekibaluwa. Naye ate era byonna nga biri awo. Tetumanyi kye yakola. Gw'okimanyi ekyamugobya. Nange simanyi.
lwakuba nti kale ebiyitaayita bino lwakuba tosobola kugera kintu ky'oteekakasa era munnaayo batusobola kwogera by'otamanyi n'omala googera. waliwo bye bagamba mbu naye bikyali byambu tetunnabikakasa kati kyova ffenna tetumanyi tuli awo naye byagenda alera kati olaba tosobola kubeera ku mulimu ng'oli awo otereredde awo n'oterera essaawa yonna kugenda olina okuba ng'olowooza ekiddako kuba nti essaawa yonna boosi wakugoba akugoba bino byakwebereramu ddala okitegedde byebyo. Treasure ogamba oti ndi bulungi ogamba ota Shakul akagoye nga kakunyumidde wakagula Bulaaya webale kusiima naye era abakazi abalungi buli kye bambala kibanyumira. obadde ogamba ki Shakul? Ndi wano bulijjo mbeera eyo nga nkulaba omutima nga gunnuma ontambulira mu mutima kwegamba nga bintu kimu kyokola kinjumira. nze munaye kanzije nsiba omutima nkikugambe bulijjo ekindi ku mutima kibadde kinatera okugwanya. Treasure oli mukazi mulungi ayetaaga okwagalwa. naye ate Shakul omanyiira bw'otunuddemu kampani nogamba nti kangende nkwane Treasure mwongere ku lukalala lwennina terukumala. lukalala ki? Shakul tewali wano ku kampani kyokola kisimanyi tekuliko muwala gw'oyagadde gusimanyi. twakugamba okwane Shiba n'omukwana ne tukuwa Dani n'omukwana tokomye okwo olinako mukyala wo wawaka oba ontegeera bulungi kati ovudde eri nange ojje Treasure onteekemu mu abo bwe weetunuulira weeyita ki? oli kigalo kisajja nti nno kyekikamala byonna kinyiga n'ensekere nagwe oyagala onnyigire omwe. Mind you mbadde njagala ebigambo bino byenkubuulira obiwulire bulungi nnyo era obiteeke mu bwongo bwo. Treasure siri mu kategori y'abawala b'ogenda kwagala. Ekisooka kya byonna abawala bali b'oyagala baana bato bali ku level ya wansi tebakumaze osituse ssebo olumbye n'eŋŋoma ennene. Can you imagine? kakati Treasure oyogedde ku Dani mukozi munnange oyinza okuba wansanga nga nyumyako naye nga totuddawo nga tunyumyamu okwo tekubira kuba nti omwagala. Ne secretary Shiba oyinza okuba nga baali bantumye n'onsanga mu ofiisi nembeera simwagala. noyogera ku geeti bange ngenza okulaba gwe ng'oku geeti simulaba. Eyo deal kyolina omumanya twakuwa omulimu wano lwa deal eyo twakuleeta nga tugirimu aba bantu babiri me and my sister ne tukuleeta ojja otuzanyira eddiiru eyo kati essaawa ya leero ozze naate abasajja mumanyiira madamu tuusa kikoza atya wabula oyina olwali naye era okitegere nti eri yali ddiiru ng'erina okukolebwa naye kati bino bya mutima bya ddala. Treasure ondi ku mutima nkwagala. n'olw'ensonga eyo mbadde nkusaba onneesonyiwe toddamu tusigaze kintu eki kukola tutambuze kampani yaffe. Ngenza okujja kugamba tokiddamu from today Madam Treasure. saagala kuddamu kuwulira ng'ojja ommanyiira nze nina leve ezange ze nnina okwagala toliimu. zino nsonga za mutima owulira kyenkugamba oba towulidde? kati omutima gwange ogukoze otya? ogulese gutaayaye? ekintu ekikuli mu bwongo kisazeemu. Thank you. Treasure kimanyi Fantasia. Sharif. Kiki? Ye ng'onyirira bulala. Maze n'olabikako. Maze n'enjija.
webale kunyirira ng'ogezi wenna tadde ku saidi ipwe kampani etambula bulungi. Sharif. Mbadde eyo ne ngamba nina okusalako njikulabe. Oba oli awo n'abalala bafune kakisa mbalabeko ku lulwo naye nga gwandeese. Ndowooza kye weekola ekyo. Ye okwekola ki? Simanyi akugamba nti abaana bawana basinga bonna nabayitaayitamu dda. Manyi beesoma. Buli gwe wayitamu yategeerekeko anene okukamba. Ayi, nsoma bwesomye. Sinaawo wano omuntu yenna gwe nali mpisemu nalina gwo. Era nakatolawo enkuba enjuga engamba kangendeko ku kampani gye yali nkolera ndabe ku ki wafande Asiya wange. Nkwewuunya. Komyewo tuddemu ebintu mpulira mbimiisinga ebintu byange. Okimanyi wano ku kampani wano wadde wagenda naye omanyiddwa nga Seddume ya Airmaster. Mwanjijjako erinnya eryange omupa erya Seddume. Gwe wali ejjako gwe weetumise. Olwaba n'abakwesomeraku gonoloza nti bye bituufu. Tewali yeesoma. Tewali yeesoma. Wakula wooteeraba. Naye gwe kyolina okumanya oli muntu wange era nze wano ku lulwo sirinawo mulala ndeeseewo nja kuba naawe ppaka. Gwe manya ati nkwagala. Kange ne mbalabeko ze tugendeko ki Samuel era kwata nako. Ambalabeko. Debe. Wanje. Njagala kumanya. Ensonga z'ogambye Walda ntuufu. Musa era okyambuusabuusa. Ekituufu kiri nti bituufu. Sina nsonga lwaki mba nnimba. N'ekirala sinze yandibadde ayogera ebintu ebyo. Naye amazima gali nti sirya mu mukwano gwange gwe naye Nisha takwagalangako ate era tali kwagala. Ago ge mazima. Nisha takwagalangako. Takwagalangako obulamu bwe bwonna. Naye nze mbadde nsaba mukwano kakkanya omutima gwo kuteeke ku nze mpa obudde olabe weewa omukisa naawe owulireko kye bayita okwagala. Naye amazima nkusika Musa tujja nze muntu nzeka asobola okwagala. Weewaawo najja ku contract naye kati kyaggwaawo. Mpa obudde olabe essanyu. Kakkana mukwano obudde. Kati ondese otya? Wadde lwaki tovira ku musajja? Lwaki tovira ku musajja? Wano luli nagamba nti gwe nagamba nvira ku musajja gwe. Nga lwaki si bituufu? Nga lwaki bampa lugambo lufu? Bwino mulina. Bwino yenna mulina gwe bwino mulina. Olaba ne luli nagamba. Nvira ku musajja. Tulaba bino shiba bye mwali wali nga mwerimbalimba mu mulwanira Musa. Gwe nze ku musajja owange ow'ewakasisaaga. Gwe ngenda kukukuba. Tewali kiriwo nze ne Shakulu. Lwaki tewali nabulina amala? Bakuwadde lugambo lufu. Ate nze omanyi kati nzize kulabula. Size kukukuba. Lowooza mubuuliddeko. Ojja kulaba. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own
the chains will